Ochali mugoberezi mulungi wa rutimbe olwa Kals TV njagala okwongera okusiimira ddala mukwano gwange eyeewaddeyo n'okkiriza okuba nti okyatambudde naffe olunaku olwaleero. Njatukkiriziganya obudde buno kyali wange gwatambudde naffe obudde buno mala okutwalako mu nsonga z'aba Hezbullah bano abavuddeyo n'amaanyi amayitirivu ddala ne bagamba nti ekiba kibe abasajja tujja bakuba abasajja tujja bayisaamu eggaali bajja tuuka okuba nga batendereza nti ekyamazima Muhammad okuba. Ekyo nno kye kireetedde aba Hamas ne batugamba aba Kals TV mujje tubawa amawulire tubabuulire kye tukoze omusajja Omuyudaaya naffe tetutudde wabula okujjako situkiramu ng'eyategwa ogw'ekyayi ne tugamba katwolekere aba Hezbullah bano batubuulire era ne tutuga okubakomekkereza nti muteekamu obulimba naye mutubuulire exactly ogubadde nga mulumbi abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri olwo abasajja bakulu ne batandika okubanga batufumitira emboozi okutuuka kaso ogubadde ng'omusajja Omuyisirayiri abafunye obwetaavu obugezaako okubanga lwakiri bamutula okumuŋŋaŋaza n'okuba nti obuli bamuteeka mu mbeera etuuka okubanga yejjusa ebikolobero bingi Isirayiri byeyongedde okubanga ekola nate ku ggwanga erya Lebanoni. Okusira ku mawulire ge tufuna abasajja bakulu aba Hezbollah balangiridde ne bagamba eno operation bagikoze in support of the people of Gaza and their resistance and in response to Israel aggression on Lebanese southern villages and civilians. Ekyokulumbagana ng'ebitundu byaffe biri mu maserengeta ne mutugumbula abantu ba bulijjo y'emu ku nsonga etuleetedde naffe okufuna obwetaavu obw'okubawutula obwetaavu obw'okubakuba obwetaavu obubayisaamu kye bayite gali abasajja bano balangiridde onaku lwaleero ng'ebatajetinze ebitundu ebyenjawulo eby'eggwanga erya Isirayiri omuli ekitundu Gesher Hazivu ekyo kirinaanye Nahariya tugambe ekitundu ekirumbiddwa bakiyita Gesher Hazivu ekirinaanye Nahariya eyo nga major settlement mu bitundu eby'omu mambuka g'obugwanjuba obw'eggwanga erya Isirayiri eyo nno abasajja bakulu kye bakoze bano aba Hezbollah abasobodde okubanga beeyambise ebikompola ebyaddala ebyalagirwa omuli ekika ekya grad 122 mm rockets ezo zigwiridde ddala mu basajja bakulu bano wakati mugezaako okubatwala mbirimbiri ng'amba ab'eggwanga erya Isirayiri Hezbollah tekomyawo wakati mukwongera okuba nti etondawo embeera ezingangaza abasajja bano aba Isirayiri mu statement gyefulumizza egamba nti tusobodde ate era mu ngeri y'emu okukikola mu ngeri ennene netuuka okubanga tulumbagana n'ebitundu gamba nga ebyeyaliini eyo nga tutegeddeko nti saidi eyo omuntu omubwati w'eggwanga erya Isirayiri afudde n'abandi ne bagenda n'ebisago abasajja bano njala nkutegeeze baconductinze a range of operations against Israeli-military bases and forces byonna nga babikola okwongera okutondawo enninga ku basajja bano ab'eggwanga erya Isirayiri balyoke batuuka okubanga bajjenta mu kitta bantu kye beeyongedde okubanga boolisa wali mu luwananda olw'e Gaza abasajja bakulu njagala nkutegeeze waliwo ekibondo ky'amagye ga Isirayiri kye bamaze okubanga bategeddeko era ne bakirumba mu kitundu ekimanyiddwa nga Malikiya waliwo base namba bagikubye nga beeyambisa rocket weapons ne batugamba alhamdulillah omulimu gukole dwa abasajja bano tebakomyawo aba Hezbollah batajetinze nate ekibinja ekirala ekyamajja ag'eggwanga erya Isirayiri ku besi yemu era ne bakonfirminga okwachivinga direct impact as well tusobodde okubanga tufuna ebyo ebyalubiriddwa abasajja tubakubye abasajja ne tubalise kyekimu kakati no tebakomyawo walo gye bayita asamaka Isirayiri military base bagiyita asamaka ojagisanga mu bitundu mukwano gwange siwala n'eggwanga lya Lebanoni wali ensozi eza kifarusho oba wawula ekifo kino ekya asamaka nayo bese njala nkutegeeze nti erumbiddwa with appropriate weapons bwatyo mu Hezbollah bwagezaako okubanga alutuvira ku ntono abasajja bakulu bano bongedde okubanga batukakasizza mu nnumba zino nti we have achieved direct hits to the intended targets buli kyonna kye twagadde okugunda kye twagadde okubanga tusanyawo atusobodde okubanga tukikozeemu omulimu waiseewo budde butono nnyo laba ruwaisata la alamu military site nayo netuuka okubanga erumbiddwa mu kitundu kyekimu olwo ngera beeyambisa bikompola okusira ku mawulire ge tufunako olwaleero abasajja bakulu bano beetaaga okubanga bakutegeeza naye ekyalo kibayita shiyunini ekyo nakyo basobodde okisindirira ebikompola wakati mu kusonswa akugamba mu kusomoza abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri okubalaga nti mukoze amazambi mangi ku ggwanga lyaffe erya Lebanoni ke kadde kamwa
atukiride okubanga mwisasulira yalangu tegeze mukwano gwange mu bitundu bino ebyenjawulo abasajja bakolo je batanudde okubanga lwakiri beenoonyaanoonya ne beekubira kubira baakasengula abafiriso abayisirayiri emitwalo 25 mu 13 okuva mu settlement zino eziri mu mambuka wamu n'amaserengeta aga bufirisuti era okusira ku figures ezirizingiddwa aba National Emergency Management Agency munnange watukakasizza ne bagamba nkituufu wabadde tewali option yonna wabula okulembeza ekyokutaasa obulamu bw'abantu ba bulijjo kiwaliriza abasajja bakulu okulaba ng'omulimu ogwo bagukola nkugambye abasoba emitwalo 25 ne batuuka okubanga batambuziddwa weetaaga okumanya nti ku bano emitwalo 9 wa evacuated or voluntarily relocated to other settlements then ate emitwalo 8 abo boli babeera transferred to hotels ogusobola okubanga bakuumirwako eyo akati ate abalala emitwalo 7 bano basobola to evacuate via accord bobe nyini nga bebe simide ne bagambo waye tutine tine wano tuvewo embere Eyongedde okubanga tetulese kyekimu akati noizira Institute for National Security Studies no batubulide this is the largest evacuation of settlers in Israel since 1948 tuchitegedde kubanga kasokedde Israeli etondibwawo nga egwanga tebalabanga koko gamba kisengula abantu ekyatuuse ku muwendo guno gwe basengudde babadde tebakirabangako wawura wagamba ni wanku badenge mbira echari yankano the occupation entity seems to be lost on how to respond to Hezbollah's threat echo chochi chaba ubi ya mitwe chiba takuze mitwe abasajja bano tugenda baku batutia Eyongedde tufukire kizibu Eyongedde okubanga batulumbagana naye tuyinza kuba kuba tutya nafo okubanoza ekintu kye batutegeeza nti Isirayiri olw'okuba nti obudde buno ekyapambala n'ebifa mu luwananda lw'e Gaza bagirabanga eteyina busobozi bwa kusalawo kubaako engeri gye batondawo embeera okwaŋŋanga bino byonna wabula neetaaga okubanga nkutegeeza ng'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri we gaavuddeyo ne galipootingira abamawulire ne bagamba nti Hezbollah's operations led to the evacuation of occupied in northern Palestine. Ebitundu ebiri mambuka age gwanga lya Israeli. Northern Palestine togira sibitundu nti bya Palestine byayo naye byewangamizibwamu abasajja abegwanga lya Buyudaya. Kati nno batugamba nti ekyo ekiriwo olwaliro nga tulaba abantu bangi abasenguddwa ku lw'okwagala okubanga bataasa obulamu bwabwe. Military Affairs Analyst ku Israeli Channel 13 bamuyita Elon Ben David ono atuuse okubanga yeewuunyizza nnyo naddala the possibility of restoring safety for settlers in northern occupied Palestine amid Israel not having an actual plan muyinza mutya okulowooza okukomya awo abantu abo naye nga tewali nteekateeka yonna eyabangiddwawo ey'okubukaza abantu abo abaleme kudda mu byasenga vudde mu ngazeemu okwekwongera okusiima olw'okukkiriza okutambula n'olutimbe alubeera lwa Kals TV.